kulwokunanga ennaku z'omwezi 2 omwezi ogwokutaano 2024 byebali bene bisobodde okukola byebali eddala byonna kola nti otambula n'embeera yokola nti osobola okwebezaawo gwe ng'omuntu eddembe ly'omunaku kwekolera ne waffe Uganda eggaali y'omukezeemu okutambula era nga esaabaza abasaabaze abasukka mu 7 eno munatusonya waffe kikola amawulire mu Uganda mu Africa eggaali y'omukka okuba nti ezzeemu okutambula eva Kampala netukumawo enammanve nedda kumawo wano kuleerwe era eno waffe tuli basanyufu abali eyo embeera yeeri wano President bamuzzeemu abantu yaga nti abantu tebaagala kukola bamwana okudde bamugamba President ekivaako wanayagala okugenda ebwetu wali wano mirimu baga ntamanyi mbeera y'abantu bakulembera bannayuganda bamwana okudde President yadde ayogera ejjo kunaku lw'abakozi bannayuganda tebaagala kukola bamuga nti jajja embeera tomanyi mbeera y'abantu bwetambula ffe nti tulina bintu kyekitwala ebweru tuba tukyali awo President Kyagulanyi alugerekera eggwanga musanyufu nnyo His Excellency Robert Kyagulanyi musanyufu ekyabazungu okuteeka envumbo ku Speaker wa Uganda n'abalala kuli Minisita Kitutu ne Nandoto kale President Kyagulanyi agambye nti musanyufu nnyo ekyo kyadaalwanira ebbanga lyonna oli ku mukutu guno tugire ffenna kutuuka ddala ssaawa 3 ez'ekiro nga tulaba biki ebigenda mu maaso era nga mukola jjo kubaganya ebirowoozo bangi nikkiriza Honorable Kakoza James akutwale ku salamu Kakoza James neyanziza muganda wange Medi Nsereko nebaza abayise mu wiiki ate nebasa ne CBS buli kaseera etambula n'okumanya nabateekamu essente ate ne Mukama naffe bawadde obulamu uza lwaki wooli abala bagenze bannaffe abafiiriddwako abantu baabwe ndowooza Mukama abasaasire embeera bwetyo bwetambula tweyongera okusaba ennyo nti ebirungi biri mu maaso. Amannya ngogede bulungi Kakoza James yaga kongerako eddala Mutagubya Nkenge baali bambi ba Kabaka abo abedda bamutagubya abagenda ng'ebe baatumanga ebunyolo endayiga oyo Honorable James Kakoza ye waali tujja kutandika naye tunulesi ebiri mu ggwanga bintu bingi naye ebiri mu ggwanga wali ekigambo ekikwatagana nekibayise envumbo ye gwomanyi oluzungu sanctions envumbo ye embargo oba sanctions wakatubere envumbo mu Luganda kyandibadde nti ebutakkiriza kintu kuyitawo ate sanctions kiringa okugamba nti obutakolagana bwe mbadde nkuwa obuyambi ndekeraawo okubukuwa I think singa tubadde tukolagana ebintu ebimu mbikujjako nenga nti ebyo sijjako olw'ensonga eno n'eno ampuliriza kyekiri mu ggwanga wano nga ensi z'abeeru nabungereza yatadde ngenena kigamu envumbo sanctions oba envumbo simanyi oluganda lwanjawulo oluganda lulikirya kuba envumbo yo balina bagiteeka ne baga nti awo tewayita kintu embago kati sanction y'embago mu luzungu okusibira akalipo yatadde abakungu baffe aba Uganda 3 naye basiba akalipo nomuli Anita Among ono abadde Speaker wa Uganda kuva mu 2002 waliwo omulala wamita Mary Goreti Kitutu ono yaliko Minisita w'Ekaramoja kuva mu 2001 mpaka 2024 Agnes Nandoto naye abadde State Minister w'Ekaramoja kuva mu 2001 mpaka 2024 naye bateekako envu si bwe omuntu ogusoose era ensi z'abeeru Amerika nayo ensi y'abeeru Amerika nayo yateeka envumbo ku bantu baffe bangi abawana abakungu baffe abawano omuli nzijukiramu byabashaija wa prisons nzijukiramu Kale Kayihura nzijukira n'abala baali bangi
kandiho bateekako envumbe eyo. Honorable Kakoza, kino kitegeeza kiri eggwanga lyaffe n'enkolagana z'ensi endala. Mwami Medi, nze okweraliikirira kwange kuli kumu ku ebyo byonna ebijja bye tulaba. Ekintu ekyo tuteeka okukigaziyaako ennyo, era abantu abakiriko bakinoonyerezeeko nnyo. Ekigendererwa kya Britain sirowooza nti kiri wala nnyo. Ekigendererwa kiteeka okubeera nga kyawala. Kiyinza okubeera nti ku bigendererwa ebimu abazungu bye baagala tukole, ensi ezisinga eza Africa bakyalowooza nti tukyali wansi waabwe. Era abantu abo buli lwakulowoolezamu ng'olowooza nti oyagala kwenunula balina okukuba ku mutwe. Nina omubaka wa Parliament yawandiika ekigambo yasooka okujja wano mu 1835. Mbadde nsaba abantu bakiwulire kubanga CBS kati abantu bagiwulira. Omubaka mu Parliament ya Britain yajja wano, yali mu Britain, n'agamba nti I have travelled across the length, breadth of Africa. I have not seen one person who is a beggar, who is a thief. Such wealth I have seen in this country, such a high moral values, people of such a caliber that do not think would ever conquer this country unless we break their very backbone of this nation, which is her spiritual, cultural heritage, and therefore I propose that we replace her old and ancient education system, her culture, for if the Africans think that all this foreign and the English is good and greater than their own, they will lose their self-esteem, their native culture, and they will become what we want them, a true dominated nation. Kino kyayegobwa omubaka omu wa Parliament owa British nga 2 mu Gwokubiri 1835. Obudde obwo bwali obufuzi bw'Abakabaka oba tubugambe butya, obwali obw'Abakabaka matwale tetuli matwale ne basanga nti ebintu kalicho zaffe ne values zetuyina today. We twogera tuli mu amawanga ga Africa gakunganidde Entebbe ba parliamentarians. Amawanga gali amawanga 38 ku mawanga 54 nga conference ya African Interparliamentary Conference on Family Values and Sovereignty, reaffirming our African family and cultural values. Omulide ba planning adda nti abasajja bano bonna okubakolako dominance oba okubafuga okubeera nti tukyali wansi waabwe. Ebintu bye tusanze obugagga na buli kimu kyonna nga bu statement bw'ogiwulidde abawulidde oluzungu balina okuteekawo ekibamenya. Zino sanctions za anite tebiva ku kirala olw'okuba family values Uganda eri kiriya ku bisiyaga. Naye kambere nga wamawulire ennaku z'omwezi nga 3 omwezi ogwokuna gavumenti y'Ebungereza yatadde envumbo ku Anita Among n'abalala abali abiri bekugambye ku Lwokubiri liga nti Mary Kitutu ne Agnes Nandutu abali ba minisita w'Ekalamojja nga bagamba nti bataddeko ekiwese travel ban ne asset freezes nga kiri wansi wa UK Global Anti-Corruption Sanctions
anti-corruption anti awo enkujira nenkugamba nti ndi mweraliikirivu nti ekigendererwa is a bigger picture goyinza okulowooza Bungereza egamba nti Kitutu ne Nandutu babba amabaati 10 government yaleeta ekiyise government funded housing project aimed at helping abateesobola ekkalamojja ne bagabba UK the UK is send a clear message to those who think nti mukola bino ebya corruption nja kufuna obuzibu bungi nkyogerera wano nze njagala kukocha side y'amawulire ekyo si ekigendererwa ekigendererwa kirala njagala kirala abantu bakigendeko nnyo era bagende nga bakyegendereza nti ensonga njagala nkubulire omuntu gw'otannasalira mu musango constitution y'eggwanga eri kiriya katwogera amazima bano bakyali mu kooti era ne constitution yaffe nti omusango guli mu kooti ogutannasalirwa muntu medi tomugamba nti mubbi bamala kumusalira musango ne kola ki ne gumusinga anjagala twogere ku mazima Nandutu yali agenzeeko ehisiro ayinayo ebyobugagga mu British mu Britain ayinayo ebyobugagga byayina ye asoose mu mahanga ga Afrika yonna abantu bawulidde ababbye ssente mu nations bano be basoose njagala okubulira bannayuganda bawuliriza radio CBS nti bano abasajja ekigendererwa kyabwe si kino kyemulaba kungulu bayina ekigendererwa today tuli mu conference ya mawanga gatano mwana eririddawa eri mu Ntebe muteesa kuki tuteesa ku affirmation of our African family and cultural values buli muntu lwayagala okujja ku history yo obuwanga bwo bw'oba muntu akujja ku values ez'obuwanga bwo manyaze kwonoona y'omusajja oli gundi kyeyagambye oli member of parliament eyajjanga 2 mu Gwokubiri n'agenda mu Britain n'agamba nti abasajja tusanze obugagga temuli beega temuli mubbi naye kati pulaani yava dda 1835 nga balina okukolera amawanga ga Afrika naye okugakutulawo okubajjako ebyobugagga byabwe ekyokubiri ne cultural values ezibabeereza okubeera nga bali strong ku buli kye bakola era today conference etudde eyagamanga na gasazewo nti national parliament zonna ziyise etteeka nti ebisiyaga mu mahanga ga Afrika bigobwe kati baleeta sexual reproduction buli mwana omuto medi gwe agenda kusaba bamuyigirize ebyobuseegu baleeta ki sexual reproductive health omwana bamuyigirize ebyobuseegu ng'akyalimu atuuke n'okusaba muzadde we nti njigirize ebintu by'obuseegu bwe babikola mbadde musoma ebyo akirikiriya bakireese the bill zikaze mu East African Community bill twakagigoba emirundi yenna mu East Africa yes ngejjanga egamba ki ngije erimu ebyo ffe tugamba no ffe tuyina ensonga ezaffe ezitukwatako eza Africa bwemwe mwagala okutuyamba gwe bw'oba oyina kalicayo eyaffe gitulekere ekirungi nasanyuse nnyo nga mweno conference ey'Entebbe nagenda Nabagereka yasindisa omukiise n'agamba tewali nsonga etwawukanya na bwe baba baatwawula fe abaddugavu ne baawula n'abeeru tuyina kalica zaffe ebyobuwangwa tetusobola kubigatta ebyo Katonda yabiteekawo n'abyawula kati ekibonyabonya speaker si gwe lusoose okukyogera nti olw'okuba yayisa biiru egamba nti ebyobuseegu ebikolebwa n'oyo collaborating era kibasooka dda ne baga nti gavumenti bakole ki bakiteekeko embago bannayuganda njagala muleke bwe ndaba baganda bange abali abagamba mu sanctions bazitadde ku Uganda because nti olw'okuba bo basanyuse babaagala nnyo bakulimba abazungu ebigendererwa byabwe birala nnyo era biwanvu fe ababigenzeeko ewala ababisomye mu bitabo abatraininze nabo tubalabe nti ebigendererwa byo birala bw'abajja okujja si byamabaati bino
Hapana, no way. Bobo gamanti democracy. Kanzi jombuli mabati. Ya kwaniriza nnyo akatwegattako weebale nnyo weebale ddala ensonga gye tuliko y'okuteeka obukwakulizo ku bakungu ba gavumenti era nga kitegeeza wakati w'enkolagana y'ensi zombi. Honorable Kakoza wali wano atembeeta ensonga kulaba yenga bwalaba ensonga bwe zitambula. Abakungu bangi gavumenti z'ebweru zibateekako obukwakulizo temujja eno viza ezimu ne zisazibwamu n'ebirala bingi. Ni kati abakasembayo Speaker Anita Among ne Nandutu sako ne Kitutu abo bo baba balina ekintu kyonna ebungereza baga nti kumina ennyumba temudda mukola kintu kyonna ate ne bagamba temujja kuddayo kugenda bungereza kati kabona Bukakoza njikanzika tunonyoseba era kikazi kitegeeza enkolagana ya mwanga na si tewasose mundi guno gokka na America yenna etuka embeera bwita abakungu ba gavumenti nakati ate ne bano James Kakoza yaliwo akinyonyole. Mbadde njaga okukubuulira nti kikwasa ensonyi ensi ya Bungereza okusalira omusango ali mu kkooti nga n'omusango tebannagusala. Kubanga bw'ogamba nti oba okkiriza mu nsi okwefuga nga toli mukoloni waayo nga bakutta omubbi ne bamutwala mu kkooti. Kitutu ne Nandutu bali mu kkooti omusango tegunnabasinga. Singa batadde nti omusango gwadde gubasinze bandibadde batugamba nti babateekako ki envumbo naye tebabasinga nga ate si gwe gusoose. Honorable Bart bwe yaleeta biiru eyo ojjukira bulungi ne bamugamba nti mu USA tokola ki naye kye baali baagala nti obuwangwa bwaffe bulina okubeera nga bukyali bwa kimmemmete. Bano baasanga bugumu kati okubumenyayo n'okubatwalako ebyabwe balina kubeera nga bakulowoozesa nti gwoteekwa kubeera wansi waabwe. Era n'abakulembeze abakolagana nabo be bamu abazibu bwe bajjanga okutunda abaddugavu mu slave trade abacollaborators tebaggwangamu mu Africa. Kyekizibu kye tulina nti abasajja abo bajja okupenetratinga system babeerako n'abantu baabwe bakozesa. Era bw'owulira abo bagenda ku marediyo ne bagamba olw'okuba babaweereza obusente obubajja ebirowoozo ne beerabira nti tosobola kwerabira wamwe gye wava n'embeerayo kasita olaba nti omuntu yeerabidde kalica ye ng'omanya oyo agenze. Engeri gye bayitamu obukoloni obujja olwaleero tibuli buli obwali obwa slave trade. Kati obukoloni obujja obw'olwaleero buli modern bakugamba human rights. Era omwana okusaba okumusomesa ebyobuseegu ezo human rights oba oyingiridde eddembe lye lyawa. Nze njaga mbule mwami Made in Sereko wadde wakulira okugenda okuyingira okulengera mu kisenge kya kitaawo ne maamawo ng'ogendayo nga kisoboka. Nalina mange eno history kanjongera abantu bagiwulire. Nagendako n'antuma mu kisenge kya muzeeyi nzijeyo ekintu yali musomesa nga taliiwo. Kati bwe nali nkijjayo nenkijja bwe girasi neyatika. Muzeeyi n'akomawo yali adda buli weekend n'abuuza ani yayasize girasi yange eyabadde mu kisenge. Maama n'agamba taata n'amugamba nedda namunadde ntumyeyo omwana naye nkwatayo embi bankuba emigo n'angoba nanga agenda owasengaawo oyiga empisa. Ekisenge kya taatawo ne maamawo tokkiriza wadde okulingiza. Tokkiriza wadde okukola ki? Okulingizaayo. The values ze twakuliramu olwaleero Made in Sereko bw'onoolaba olwaleero omuntu takyayina mpisa takyayina nsonyi manye eggwanga ligenda. Manye eggwanga ligenda. Gwe tolowooza bino biyita kungulu naye kasita n'owulira omwana w'emyaka 15-20 nga bamusomesa sexual reproductive health manye eggwanga ligenda. Sexual reproductive health. Ebijja omanyi kye baakoze baaga nti abaana omwana omuto okutandika mu P1 okutuuka mu education bateekewo system curriculum omwana okutandika okumusomesa ebyobuseegu amanye. Emabega ne bateekawo nti ejja kubeera human rights era bw'onaagimummanga waddembe okgenda mu kkooti asabe kitaawe. Ebyo mbisomeddewa. Biiru baleeta biiru iwaffe mu East African community tugiyina.
namujigana nitujigana ne bagulirira omuntu eyagireta MP n'agikomyawo mu yala 5 kati nga baagala tukole etteeka ulira nga baagala tukole etteeka eri superior mu East African Community nga bwolaba European Union bwekola etteeka ne likwata amawanga gonna gana agammwe gabeera wansi era European Union wali yakoze endagaano eya SCP All African Caribbean Gun Pacific ne European Union bagamba nti okuwa sente soko okkirize mu human rights zino n'ebigendererwa byazo nga bwawulye World Bank bwe gamba nti Uganda tugenda juwa sente naye yayisize etteeka lyaki nze bwe nzijjowo omwami Medinga nina ebizibu n'okkiriza nti ogenda kumpola oyina kunga nti ate nkuteerako obukwakkulizo bwe manzi kuwola ne tukkiriziganya nja kusasula interest yo lwaki onteerako obukwakkulizo nti ngenda zuko oyina okukkiriza na bino lwaki ensonga eriyo togiremerako gye bawadde abazungu eya corruption ate corruption okusomoozebwa anti kyenkubuuza nkugambye nti corruption weeri okukusomoozebwa era naye asetisa ekyo naye omuntu gubatana ffe constitution yaffe erikiriya nti omuntu gubakutte ne bamutwala mu kooti nga tebannamusalira musango gwe tomusalira musango kikwata wonna gwe tomusalira musango kati gwe byobadde olaba mu media oye bano bokka babadde corrupt bokka oba Uganda yensi eyakayisa ebisiyaga gye bataddeko envumbo Ghana yayisa Zimbabwe yayisa yagana ezagana zayisa gundi eyo biru tebazitekako nvumbo abamabati wano amabati gayina ki ekigenderwa kyabwe omusajja kyoli ekya 1835 bwe yajja mu Uganda ani oyo mubaka wa parliament kiri ku record bamuyita leka mpandike erinnya lyani oyo muwandiiko mugogoling sagala ogirabe yajja mu parliament naga nti abaaye mwaka ki kampandika yalinga 2 mpandise 02 njera kuwandika linnya lye mutegeere bulungi omutegeere bulungi mbozesanga bedde nga nyambadde kanzu nyige nti bamuyita Lord Macaulay addresses to the British Parliament on the 2nd Lord Macaulays address to the British Parliament on 2nd February 1835 bwe yabagamba nabaga nti ntambudde ensingira byerimu ebyobugagga naye kijja okubasobola kyokka kubawula yawulamu kalicha zaabwe ebyobuwangwa olwaleero nkugambye ntubadde ku reaffirming our African family and cultural values reaffirming our family reaffirming our African family and cultural values Second African Interparliamentary Conference on Family Values nina bagereka yaweza nkugambye yasomye ekiwandaga nti tewali omuntu atutwala okutudiverting okutujja mu byo olukungana tunulidde obuwangwa n'ennono obuwangwa n'ennono kati bana basajja bakiplanning nga baga nti sekikubo empisa ze era okubeera nga ali strong nti ne baba akoze principle ye tagivaako agoberera kitaawe n'ennyina bye yamuga nti omwana wange okubeeramu n'empisa n'otaweebweka kyekino zino zonna corruption zolaba ze boogerako bantu kusiiwuuka mpisa kuba baba bakuwadde omulimu James Kakooza mu ndowooza nze nkutegedde bwe nti bano abazungu envumo ze batadde ku bakungu baffe abaawano teziri ku mabaati na corruption waliyo ebigendererwa ebirala waliyo kwaga kiringa bw'onooyongeza omunnyu mu nva waliyo ekirala oye sekikubo oba sekikubo yakugamba oye Kakooza sekikubo akugamba nti nze mu mpisa zange ze banjigiriza siringiza mu kitenge kya mange ate ekintu ekitali kyo tokikwatamu n'okitwala Kakooza agamba bano balimba balina kira kibagoba si kyekyo tulina okutunulira mu kifaananyi kinene kwambala ennoonya kyo kitegeeza kiri enkolagana y'ensi zino ebbiri nkugaye nti ekyo bakireese nga bakibikka kwekwasa naye nkugaye mulimu ekigendererwa ekirala ekinene fe nkugaye tumaze okwewula netukimanya kuba bwokunira human rights ze baleeta bagenda kutandika kuleeta sexual reproductive health education system bakyuse omwana wo gwozaalwa emyaka 5 7 10 bamugaye nti demanding ebyobuseegu babikola batya
tojja gaana kubanga etteeka libaliisa. Empisa gye baasomesezaamu Ssekikubo ne Kakooza ekugamba nti gwe kitali kikyo kyesonyiwe. Eddakiika ziri 42 zaakayita ku ssaawa mukize tufunye honorable mulala Ssekikubo Thedro sajja mune wenamuŋŋoona sabuze kutuliza sebe. Neeyanziza nnyo Medi ate namwe mwenna abawaayo buli lwakuna luno ne mujja tukubaganye ebirowoozo twongere toffaali mu kumanya kwaffe. Ate mu ngeri emu nsiima Medi, nsiima Ssaabasajja olw'okututeerawo pulatifomu eno kusobola okuwuliziganya ne bannaffe mwe nabeerwa emyaga bakama bange mbalamusizza nnyo. Naye ate nammwe ab'e Kampala ne Uganda yonna ewaffe eyo Medi bawuliriza CBS ate ne mu bitundu by'eggwanga byonna naddala buli lwakuna puroguramu eno bagyettanira. Ate namusizza ne ku mbaka Honorable Kakooza James musizza nnyo naye oyitawo ng'ogende wamwe muliraanwa wange naye lwakuba buli nsonga lwebayo ewange abeera n'ebimukwata bingi okutuusa mu matumbi ekiro tasobola okuggyako bw'abanga yayina ensonga ezimuleese. Naye mu ngeri y'enjawulo bannaffe aba Orthodox abakristiyaani aba Orthodox Namuŋŋoona ne Uganda yonna mbalamusizza nnyo mwebale ekisiibo sebo enkya tutuuka ku Good Friday nga ba Orthodox Easter ya ku Sunday olwokutaano enkya Good Friday mbayozaayoza era ne mbeebaza. Owamu bwe yafa teyamala nnaku 3 mu ntaana era yamala ennaku 3 mu ntaana n'afa n'azuukira n'agenda eri Kitaffe Katonda. Naye kibaawo atudde ku mukono ogwa ddyo gwa Kitaffe Katonda. Kituufu ndi mutuufu awo oli mutuufu otambudde bulungi obuufu bwe buubwo. Naye lwakuba wano tukyusa mu kalenda kalenda zetuteeka mu nnaku ez'enjawulo. Naye mbakulisa mwenna sebo Eminence Archbishop Hieronymus Muzeeyi ne Uganda Orthodox Church mwenna mwebale nnyo mwebalire ddala. Ssekikubo tutanze ngala nje ne James Kakooza ono n'ensonga njijje mu kuŋŋaana olubadde Entebbe olw'omulundi ogwokubiri bayise Second African Inter-Parliamentary Conference on Family Values and Sovereignty. Kakati n'ekikwanaganya ne Bungereza tadde envumbo ku bakungu ba Uganda nga mugamba Kakooza abasajja ensonga bagyogedde nti ono baali corrupt mbayite babbi bali mu kooti sagala basi baali bakenuzi naye nga kigambo kinene nnyo mukita corruption. Bagamba bamuna n'ebintu ebongereza temujja bifuna n'akantu genda ziggalawo. James Kakooza nga nti ekyo balimba balina ekyalira ekiri mabega waakyo nti era embeera eno baagitya mu East Africa ye gyatuula ne baleeta ekiteeso ne bakigoba. Yagamba Kakooza ne bawayo n'omuntu kubagulirira koza tutte mu 1800 n'atutwala eyo yonna naye ng'ekibuzo naye nga nze ekibuzo kyakiona bose Ssekikubo bino kitegeeza kiri enkolagana y'ensi ebbiri ye zino sanctions ziri komawa nga nnyingi. Medi abulemiyaga babuli sanction kiki kitegeeza natti zino wadde mpulidde Medi bwe mba nzija ku programu eno wadde mba nkwataganyeemu na buli pagano nengezaako okugoberera omulamu bwe gutambula. Era honorable mwebaza wadde pano yo babuzeemu abalala be nandyagadde twogere butereevu ku nsonga eno. Honorable Ssemujju nandyagadde atule ku katebe kuno oba kali kubanga Honorable Kakooza Honorable Ssemujju ngambye musonyi FDC bali mu butawala kuwandiisa bammemba bali Masindi kali bagenda kukoma bakole ekibiina ekirala katubaagalize ebirungi. Omanyi lwaki Honorable Kakooza ono ate kati yatwebegulako ali kuyala era yatukiikirira ffe ababaka ba paalamenti wano yebegula naddeeri. Naye ate ebweru wa studio ensonga ziraba bulungi
ebweru wa studio tufuluma madala gano ensonga aziraba bulungi mu lujja ne bwatuuka wano neziteekamu kalenga omuyitirivu kalenge kanzikika 89.2 FM Theodore ate Honorable James Kakoza ne wali oyagala Medi ensonga nga bw'ozanjudde nziwulidde era ne tubeera nga nze palamenti gyentuulamu eri mu kattu olwa nnatti zino ezakwaligiddwa ku mukama waffe Right Honorable Speaker Anita Among ne ba ministers ababiri Honorable Nandutu ne Honorable Kitutu. Kakati ensonga yaweereddwa ate weebale kuba mu esimbu ogati abantu wadde birala byogerwako naye ffe batugambye bwe bati nga batugambye nti nno bikwatagana n'obukenuzi. Kale saagala nnyo okugoba Kyambaka Kakoza kyagambye naye njagala tukiteeke mu ssa katuwumbe tukiteeke mu ssa lyakyo ettuufu. Medi yenza omu ku babaka ba palamenti abaasemba ekiteeso oba abaakiwagira ku tteeka ly'ebisiyaga. Biiru eyo eyaleetebwa Honorable Asumani Basalirwa. Era sipiika bw'aba avunaanibwa ku nsonga z'ebisiyaga olw'etteeka eryo nti yali mugumu nnyo. Nze ndowooza nti ndo ffenna ng'ababaka ba palamenti tusongebweko ennwe tusibweko natti kubanga nze omu saagala kwogerera balala nze omu ku abo abaalisemba kubanga ensi egenda tuva mu mikono. Ekyokubiri mu Uganda n'amawanga amalala tewali ayagaliza ya munne kuzaala nduusi. Kituufu amawanga gabeera mu kuvuganya kati n'abo ab'amawanga ag'ebweru balina okulaba nti bo batwala mu maaso agenda zaabwe ffe bwe kiba kisoboka batufeebye kubanga Uganda terina kukulaakulana amawanga amato tegalina kukulaakulana galina kusigala nga wansi nga ge gafuna obuyambi ge gafuna n'ebintu ebikoleddwa ebweru mwe muyina kubanga mwe katale wabula nga mubaweereza bebakozesa ng'emmwanyi mubaweereza ebyobugagga by'omu ttaka mubaweereza amafuta naye ate ne musemenga mwe katale. Kakati ekyo mu political economy n'abaana aba university n'abaana aba A-level asomwa lwekyo kyo ne kitegerekeka nti yagenda naye ate n'amawanga amalala agabadde mu nkola eyo gafuddeyo ne gakulaakulana. Buyindi yafugibwa amatwale emyaka egyasukka 2 ne kati bw'otunira Buyindi Honorable Kakoza eri waggulu ekulaakulanye. Tulina amawanga agali gatamanyiddwa ku olwo the Asian Tigers bino byonna Honorable abimanyi. Amawanga agali amankuseere n'amawanga agamu nga Singapore abajja wano mu 65 okusoma modo za Uganda ate baddayo ewaabwe ne baziteeka mu nkola ate bo ne babanga batusinze ate ffe bannannyini modo ezi zatandikibwa eza development ne tusigala nga tukyali wansi. Kati ekyo kimanyiddwa wonna naye Medi njagala nyongereyo akagambo bwe kati ntangaze bwe nti bwe kiba nga kyekyogerwako kyannaku naye ffe ng'eggwanga tujja kuyimirira olwa Uganda ne identity yaayo wabula ate obongerako ekigambo nti anti waliwo ekigambo ky'amabaati n'ensimbi eziweerezebwa eno. Medi waliwo ekintabula bwe tuba twagala ensimbi n'okukulaakulana n'okusaba amawanga ago tubagamba nti ba partners ba mukago oba tukolaganira wamu naye ate bwe basonga olunwe nti naye sente ziweewoze nti otwala omwana okumuweera fiizi nga tozitutte mu bbaala tondagira muno mwange wazze wange wankedde ekiro nti omwana banne bakasoma wiiki 2 owange alemedde awaka ntaasa nti kakati omutwalo guguno ate ziba ziwera ssaawa 4 okusanga mu bbaala ng'ogunywa kati bwakugambako nti nze neetwala mbamanyi mwine enkwe mwagala mujje mufuge ewange onoofuga mu mpya 2
ofuge wamu ofuge newange kikino kituliko ekyagenda yaabwe tukivumirire naye ate ne bino bye tukoze ebyo tubiddemu tutya tujandukule tutya Medi nabyo tubivumirire tuli nti dobozi lya honorable Kakoza kakati ditegerekese lizzemu omuzinzi nze kyenteesa nze agambye tubivumirire ekintu ekikwatagana ne corruption ekintu ekikwatagana ne ssente okuzikuwa n'ozikosa ezitakola zaaliwo era nolabo sekikuba akimanyi ne bwe yayogera ku parliament ng'alese amagamba bannaaye tubuulirize ku ssente lwaki bano boogera ku zino ffe institution yaffe ng'efa ng'eswadde sekikubona mukubira essimu ne munga please don't give up mpaka nga tumaze okumanya kubanga essente gy'osolooza ku muwa omusolo najja ne kusazireyo na Mr. Merit waliwo n'ensomesa abantu ne mbaga nti ekizibu kye tuyina nti omuntu tiyandiganye kuwa musolo kiri kuliko duwano naye bwakuddamu n'akugamba naye munaye butitimbi bw'essente bw'otwala nga mpulira gundi yatwala 5 18 zibu bazisanga mu mmotoka omulala bamuwadde simanyi mmeka nenga nti ekyo kyekitawaanya abantu nti singa omusolo n'omulaga nti essente omusolo gwonna soloozeza gukoze kino ekyo abantu tebayinza kukibeerako na bulabe era nze ekintu ekikwatana n'okulya essente za corruption sikolagana abangereza bayongeddeko nti ssente mujja ono ne tukolanga ba partners essente zaffe zandibadde zigenda okuyamba abankuseera abantu abawansi ate mu abanene muziddiza okiwulidde lwaki mweddiza essente ze mujjeze okuyamba omuntu wa wansi n'olwekyo gwe speaker ne baminisita babiri tubasibyeko ennatti kati wabaddewo kibadde kyogerwa nti anti kakati tolaba ne bano babalanze bwemage ensonga zikyawulirwa mu kkooti bwe ziba zikyawulirwa mu kkooti ate lwaki mukama waabwe ate ye abalagira n'abagoba President Museveni atamanyi nti kkooti tezinnasala bana ababiri President Museveni wadde tebannaba bazuula nti gubasse mu vi naye mu byamanyiko ne byalabako nabagamba nti no mweraba Kakoza kiwulidde ekyo tanakulinda omanyi bavuruga bali abazungu oli ku bazungu obanenya President Museveni ye atekinza action yabagobanga omusawo nga tegunnagwa ye yabatwala ddamu anti n'abagoba gwabasinze tegwabasinga n'abagoba kati abazungu baagazaaki ate bw'oyogera bwekiti wadde oli waffe ddala lugoloobi ye tali mu kkooti kati n'olwekyo ebyo byonna mwami Kakoza malagaleka waliwo ekituuka n'ogamba nti malaga akola ki Kakoza olimu kalenge nedda ajja kutereera kalenga kyamukutte mwagala mulungi Kakoza ono ekigambo amala nakinnyonnyola bulungi naye kaakati nze Medi akattu ke tulimu ebibi ebibiri tebikola kirungi kimu olw'okuba abatwogedde batuyigganya olw'ebisiyaga kakati ate olonda ffe tubeere babbeetu okutigaatiga ensimbi z'omuwi w'omusolo okukozesa obubi ebintu by'abantu nze kyendowooza nti no si kituufu kakati eno nze njagala kuleme kuba kusoomoozebwa kwa sipiika n'abo baminisitaazi aboogeddwako ababiri naye okusoomoozebwa kubeere n'okwa gavumenti yonna mbuuza lwaki kubanga gavumenti erina obuvunaanyizibwa okukwasisa amateeka era ffe ng'ababaka ba paalamenti twasanyuka nnyo sipiika bwe yavaayo n'agamba nti abange olw'ekitiibwa n'ekifo kya paalamenti ebirungi amabaati olwaleero ngazizaayo nkutte mu ssente zange nze ng'anyitamu ngenze nengula amabaati gamu ye geeji 27 era nga guze ngazizaayo era mu kaseera ako nekifuluma ne mu mpapula z'amawulire anti kati ne DPP abadde amaze okukola ono olumuzungu alumanyi indictment okutegeka wansi charge sheet nti ovunaanibwa amangu ago charge sheet nakola ki nagireka era kyovula babanji abaana okulwayo ku byamabaati ago naye gwe webuuze bana abasatu be bakiikiridde bali abalala abaana okulwayo era emisango wejja ggwera tegitegeerekeka singa Uganda erina robust system oba enkola ennuŋŋamu ey'omuggundu
nti ekibi bwe kiba kizze tukinenya nti kibi oba kikoleddwani twandiyimuse n'eddoboozi eryawamu tetugamba nti abange ti sisitimu yaffe terina kyekubiira era buli omwaka oza oba oli munene oba oli mutono etteeka likutwala kyekimu naye Honorable Kakoza akimanyi Medi nentwala entebe eno kati endulu wetandika okuvuga wano banoonyine kakati nenga nti awo bamugambye nze kale kangende mu bajjiro nendeeta entebe endala nenjiza wano mu criminal justice system ekyo kikujjako omusango kati ebyo byonna ffe tetwagadde gendayo oboona amabaati yagazza oba teyagazza ekyo okudropinga charges fena twakyaniriza kubanga speaker yazzaayo amabaati misana n'agamba saagala kutyoboola kitiibwa kya parliament kati kyentegeeza nti nonze ensaalwa yange nti kubanja abalala bonna abanokolwayo kuba amabaati abali muvulugu w'amabaati lwaki gavumenti yagobye babiri bokka lwaki yagobye ekituutu president mu baminisita lwaki yasudde babiri bokka ng'ate abalala batwala nabo gye bali ekyo n'ekisembayo ku nsonga eyo okubanga system zaffe tuzitadde wansi kino ate tekitandise kati si kipya Medi ba president b'eggwanga lino n'abaasooka bajja bakikola kubanga kati ekiriwo president etteeka lya DPP ne DPP alikozesanga muggu gwayagadde okuba gwakubisa gwayagadde okuleka n'amuleka gwayagadde okuba n'amukuba DPP semateeka emugamba nti nno ajja kubanga yeetengeredde bulijjo tawabulwenga tafunenga directions okuva eri omuntu yenna mu ggwanga naye kati kiki tulaba president gwayagadde okusanyukira oyo tomukwatako gwayagadde okuba oyo mutwale manyi Medi kyensoose okulaba kati nga baminisita mu gavumenti bakwatibwa ne batwalibwa ne mu kooti n'abajuzi ne bajja okubalumiriza ku saa 8 bwe bamala kooti ne bakomawo mu kabineti ne batuula ne bateeseza mu kabineti tekiwanga udi mujafu eby'eggwanga lino baminisita abatwaliddwa mu kooti ne basimbibwa mu kooti kati gwe ng'oli mu ofiisi onoogenda otya oweereze obujulizi obulumiriza minisita n'olwekyo President Museveni akozesa amateeka ge akozesa DPP akozesa kooti z'eggwanga nga bw'ayagala okubonereza oyo gw'atayagala ate gw'ayagadde ne bw'akalina eno yonna nogikuba wansi atunula eri era tujja kuvunaanibwa nsembayo nga ngamba bwe nti si gwe gusoose bapulezidenti bwe babadde babikola njagala nzijukiza omubaka ono nti ne mu 1966 nga February 22 kabineti yali etudde Entebbe 22 February 1966 mu State House Entebbe kakati waliyo abaali bateeberezebwa okwagala okuvuunika gavumenti abaali bakulemberwa Grace Ibingira nga mulimu George Magezi mulimu Balakikirya mulimu Dr. Emmanuel Sajjali Bene Lumu baali bataano kakati baba bakyali omu bateesa ebiteeso bateesa Odonkara n'ayingira n'empinguze bwati wano mu musipi nakwata omu nakwata Grace Ibingira nakwata Balakikirya nakwata kati agenda akwati kati Obote yali akubiriza kabineti eyo nga yatunudde eri nga naye alinga atakitegeera atakimanyi poliisi ekola gwayo Odonkara kakati akwatira mu luyimbazi zaake luyimbazi zaake lwakuba yali ayambala galubindi nga Emmanuel Lumu kati Obote no not that one the other one kati kabineti wekimanyira nti Obote yabadde muki not that one no the other one era luyimbazi zaake empingu nemugibwako mba kala kentaddemu atube Uganda eri mu Commonwealth yes kakati bino byonna ate nga speaker oyo ndaba yakulira enkiiko ezimu kati Commonwealth ampuliza komiseri mawanga gali mu lusolo mu ne Bungereza enkola na Uganda mwetwa Prasako Mukono ensi ziri 56 ba member state members abali mu nkola eno ya Commonwealth
kane bongereza nga mweri ekitebe ekikulu kakati bino byaliwo dda sala kutwala wala kyasa kya 20 kibata British Commonwealth of Nations kakati sekikulu tuli ba member bana batugambyeko ba member katulina ko kyekiddako anadda ate batugambyeko si ba member beba patron kama bafe kakati agwanga ati mulitangaze mubere Uganda yalegena mu academics tulabe yes Uganda chapter number era buli mwaka delegation yeva Uganda negenda ebungereza Westminster nebera n'olukiiko lwa buli mwaka amawanga gonna negakuŋŋaanireeyo era ojijjukira mu bbanga litali yawala ne Uganda yatuuzaako wano chapter naye kakati bw'ogamba Chogamu era ogamba gige mawanga aga Bungereza agali mu lusulumu ne Bungereza kakati tuli mu kaseera kazibu kubanga omukulu waayo wano mu parliament wano eya Uganda oba mu nsi Uganda ye speaker speaker tayinza gendayo bamwetojja tayinza gendayo kakati ng'eggwanga nga Uganda ligenda kugenda litya likiikirirwani ani agenda okuheadinga delegation mboze mwabali mu parliament ati va kugamba tino mwabali nebigere mwatali mu kyovudola bambadde ndi mukwewuunya mutemoli mugundi nganzi no tujja kufuna okutangazibwa okusingawo naye nga mbadde nkyewuunya senje mu kalenge negwe toli mu kalenge yes nedda fenna ebimu bitusobera kuba bw'owulira banna babimanyi ngate kali kazika stage taina ebyabugaga all right naye kakati twogera ku institution gye bayita parliament egenda kutambula etya mu lumu lwama kakati tuli beetegefu nga Uganda tugambe nti tukyali mu Commonwealth tugenda gamba nti tukyali mu Commonwealth ekyo nakyo njagala tukyebuuze ani anaakulembera anaalidinga chapter ya Uganda eweerwe Bungereza ani kakati ate ne bino njagala bwe kibanga kikwata ku bisiyaga ng'eggwanga tugirimirirawo naye kakati tunuulira etteeka lino eryogerwako Honorable Asumani Basalirwa yalireeta Honorable Kakozi nga saalabye nga naye bamutadde ku nninga ku nvumbo ngamba Ebungereza kubanga erinnya lye naye nga erinnya lye teriteereddwako nvumbo Ebungereza kakati nze njagala tukanye ne mubaka munnange wano nti nno leka ebirungi tugambe nti no birungi ate awali ekibi naddala wali obukenuzi tulemenga kulinda abali batugambeko kubanga kino twandibadde tukyekolera ng'eggwanga system zaffe nga ziri robust akoze alidde obukenuzi oba akoze omusango gwonna ogwa naggomola akwatibwe avunanibwe mu nkola eri transparent ekisembayo mbadde ku floor ya parliament nga nkubula omulanga nti abange nti zino exhibition yezazze ate ekyomukisa omulungi n'omwogezi wa parliament omwami Chris Obore naga nti ebyo byalagiddwa bituufu kati neteesonga mu parliament nti abange nti lwaki tetwekuba mu ttooki ffe nga parliament ffe tukwasisa amateeka ffe tulondoola ebitongole ebirala byonna abakenuzi bonna ne tubateeka ne CID n'ebano n'amaofisi gye bali ne tubakaliga ne tubassa ku nninga ate tooki bwezzenga etulaga nti nno naffe ate twenyigidde mu ngeri y'emu ate ffe tufuuse basiruka mamayute tetwagala tubiteeseeko ne ku ddakiika eno Medi nkyalina omugugu gw'amaanyi nnyo mu parliament speaker yagamba nti nno tuli mu ministerial statements ne budget nga tubimale tuteese nkyagamba parliament tekiyinza kufulumizibwa nti nno ba commissioners naye abakungu mu parliament begabanya esente z'omusolo nekijja ne tukiraba ne tukisirikira bwe kyali bwe kiti ekyamabaati nti abanga amabaati gano muleke tugakubeko ebirowoozo nekigaanibwa kakati buli lwe tunaabeeranga nga buli kaseera nga tetukkiriza kwekuba mu ttooki n'ojjayo ensonga nti ayo yo nonsense ompaka wa parliament kufula ya parliament oyinza okuba nonsense ku myaka 23 gye mmaze mu nkuuba ezo mu kisaanyi kino bwe kiggwako naye kati gye naakamala gye naakatunuulira 23 lwenjo giweza naye ekimu kyakuna ekyekyasa naye bone mu bbanga lyonna nga sirabanga kivandulo kiri wano kino ekigenda mu maaso
muleke tukikube mu ttooki bonna waba bayi oli wani oli MP Kazo Kimese Kimoso no, sorry Kimoso Honorable Kimosho ntino hai sekikuba oyo musi w'abantu sekikuba oyo munyezi w'amataka kakati all right ekibi kibeere ekibi nange bwe mbanga ndi mu mbeera eyo nvunaanibwe bwentyo naye ate kino muleke tukyogereko aya kati taweza kuzabya mubbi w'amataka nida sekikuba musi kakati leka tubali kwekuba mu ttooki eno kubanga bacha wakala kulya bibiyo n'ekyamataka okay naye kakati ate olaba ogaana okuwulira ebya sekikuba ebya nonsense bwe bisembayo ng'oli kunninga mubbi wattaka nedda nonsense ayine mundu tategeera ali awo mwebyo byonna nze nsaba ate nsaba kubeera okukanya kwa programu eno nti wadde naffe ffennyini tuinvolved tukkirize tukubwemu ttooki kyekijja okuyamba ne bino singa twakubaganya ekiteeso enkola y'amabaati gavumenti neegireka nga tegitaddeemu nkola ya odonkara eri nti not that one singa bagireka enkola eyo neetambula mu maaso n'ebitongole n'amawanga ageeweruga nti tutaddemu ekitiibwa naye balaba waliwo abaana waliwo ebyana oyo mukube oyo muleke empinguluyimba zigimugyeko si oyo olikwata oli ebyo bwe tunaabibeeramu abazungu mbakyawa nnyo naye ku kintu nga kino ekitukwatako ffenna muleke tubakyawe olw'ebibi byabwe naye ate ebirungi ffe bye tweremeddwa ffe nnyini tutudde bubi enkima gyeyongera okulinnya waggulu gyeyongera okutuula obubi tewali agamba tewali agira kati bwajjayo n'omuggo ne batugamba ate nga tukaaba eddakiika ziri 20 ku ssaawa 2 onalagala naawe otuwe linda katonyo nze mbagambye abakulu tuli mu Commonwealth 1930 waliwo ekifo kibaita Westminster awo eberandani awo oyise ku Liver Thames awo waliwo Westminster awo mu 1949 baatekawo embeera eno ne batandika kye baayita kino Commonwealth era kati edi wa Commonwealth kati ye King Charles II ffe nga tuli mu Commonwealth tulina chapter number nga bwatugambye Ssekikubo bannaffe bakama baffe ate ngati batusozeemu enwe ki ekiddako ekifaananyi ekinene James view yo eri kiikakoza kakati kannyonnyolebwe nti Honorable Ssekikubo akikoze bulungi nti ekibi tukyawule nga kibi n'ekirungi tukole ki tukyawule ffe kitukwatako nze kyesikiriziganya nazo era akimanyi nti omuntu okuweebwa omulimu n'otandika okukola ebitateekeddwa okukolebwa nze sikiriziganya naawe era siri naawe nali commissioner parliament nali minister wa health nali era kano bogenda notosobola gamba nti Kakooza yabba ssente za government I'm not there. Kakooza mu record zonna ne mu public accounts committee taiti bwanga yali commissioner yali commissioner medi ate na minister net kuliko dengamba nti okutte ssente z'omuwa omusolo nti ozikozesezza ebitateekeddwa byoteekeddwa okukola naye bwe kibeera nti waliyo ekyekusifu ekyemabegera kirungi nti muganda wange Ssekikubo kubanga n'eddiini gy'asoma yo naye era temukkiriza nti values zaffe ne culture tetujja kuzivoola nga tuyita mu bintu ebitali bituufu kakati kye omuntu gwe basimbyeko olunwe nti bamaze okukuteekako bbala ate eri oba okyagenda kunonayo ki era simanyi amateeka kama practices za Commonwealth simanyi kubanga ffe constitution yatuwa deputy speaker simanyi oba akkirizibwa okutuula kubanga ndo kati takyakola ki takyayingirayo kubanga ne visa tono oyitawa baba bagikummye kakati yawo kyesimanyi bulungi naye nga nti omuntu yenna amaze okwonooneka oba amaze okukolebwako ekibi era njagala abantu bakitwale abawuliriza CBN seno nti obuli bw'enguzi oba okukozesa ssente z'omuwa omusolo obubi bwe butuleetedde okusoomoozebwa challenge eri mu NRM ennene ebirala byonna abantu bayinza okubikkiriza challenge tulina mu gavumenti yaffe challenge tulina okusoomoozebwa ku tulina okunene tulwanyisa tuti buli bw'enguzi kankubulye auditor general bw'amala okwogera nti tufiirwa ssente trillion 9 nga zisobola okusasula ebbanja tulina okukola obutaweera netuteekawo strategy eyo leakage ne wasteful expenditure neteekwa okubeera ng'ekendeera
twagala tetwagala otherwise nakubulira ono Medi era nkiddamu kankiddemu nti nakugamba nti munnaye abasajja abalina ssente zino abakola ebintu bino gavumenti ziri nalabako eyamini eyo yeti yali eyobote najire bakasita abasajja abalina ssente zino banatuuka ne beetamwa gavumenti yaffe bayinza ogisuula kangomewo katono kubanga kuba kati speaker sekiko siye mukulu siye ye mutwe gwe mutwe kati oyo omwete ogenda ate buli mwaka wabayo kuŋŋaana olwo omumyuka wa tayibwa agenda etteeka ligamba litya sekikubo waliwo entuula nga zaba speaker nga tayibwa tagenda ono abeera mumyuka wooli abeera mumyuka bumyuka titi mumyuka we era speaker asobola okukola omwaka mulamba katamugambye nti no gwe genda ate wano obaawo n'enkola nti bakale byo ffenna kabitufe ffenna kabitufe ffenna katusigale wano nze nsibwako nze kenvumbu kati kagozi etteeka ligamba litya honorable etteeka twetaaga ligamba litya okulyetegereza nze kyemmanyi obayita nti speaker James nze kyemmanyi nti buli mwaka bajja kutuula batuula bongereza Westminster wali embankment kakati etteeka ligamba litya watagenze titi agenda oba anti kati awo tulina okwetegereza kubanga kiyinza okubeera nti waliwo ebifo nga tebeetaaga kutuma kudelegatinga nga bwolaba nti bwogenda mu conferences ezimu kangambe nga bano bwe babeera mu komiti nga beetaaga minisita tebasobola kulaba PS nga minisita takolaki nga taliiwo waliwo etteekasimanyi rules practices kubanga kati awo bwekibeera nti kiri bwekityo then tayibwa bwekibeera nga mu practices za commonwealth nga abaagala speaker tayibwa tagenda anti nakyo kankitangaze njagala zikanye ne honorable Kakooza nti katuddeyo twongere okutaganjula etteeka tulabe nga tetunafuna final position naye olwatuuka twali tuli awo mukama najja n'atuggyako eyali speaker waffe honorable Jacob Olanya katwali tukyalina mu maziga nga tukyakaaba nti tukoze tutya titunaziika tukyakaaba nti Medi wandiwulidde ekigambo kino amangu ago ne wateekebwawo okulonda kwa speed nti kiki nti anti ono deputy speaker amongo tayinza kukulembera kukungubagiro oli abadde speaker kubanga kati okuvuulirwa ataliiwo ekitegeeza tewaliwo deputy ojulia reasoning gye baleeta mu parliament mpulire twali tulowooza n'ensi yonna ng'erowooza nti parliament ya Uganda Mungu ajulira Olanya Jacob Olanya right honorable speaker Mungu amusaasire yes parliament kyekyaliwo nga tumanyi nti no katuve mu kiyongobero n'okukungubaga n'okuwerekera munnaffe kasita deputy speaker kwolwo omukyala Anita Among wali akulembere bulungi eggwanga likungubage tumale then ebiseera biteekebwewo ebirungi nomination tutandike tulonde tufune speaker omujja wa constitution uliriza ate kakati mmwe anti bakoze okutaputa kakati temumanyi nti no speaker wabataliiwo ekitegeeza nomumyuka we taliiwo tulina okuteekawo obukulonda mangu kati speaker zisobole okubeerawo tumanyi nti ne deputy abeerawo Olanya amaze kutukako ensingo amaze nedda talina kutuka na nsingo nedda akyaleetebwa n'okutuuka wano tannatuuka gwe Medi nga ne mu nsi yaboobwe tannatuuka ne mutaputa etteekawo neritaputibwa nti kubanga ati semateeka bwali ogenda kukireeta kati kino kyobadde otubuuza kubanga nti engeri speaker gy'ataliiwo afudde omumyuka we taliiwo naye ekitegeeza n'omumyuka taliiwo tuteekewo mangu okulonda yesemateeka kakati abange ebyo byonna Medi yogera bitono Medi neffe twali tumanyi nti no deputy speaker waffe waali mujjuvu akoze okulayira kwenga deputy speaker emikolo gyonna ajja giyimiriramu agiruŋŋamye tukungubage tuwerekere munnaffe tumale tukomewo kaakati mu ngeri y'emu akakunizo omanyi gyotega amaggwa mu ngeri y'emu kaakati singa nga speaker mu Lungereza nga bwe kyogera as far as Commonwealth is concerned ali decapitated takyaliko nsingo
kakati ataawo onoleeta otya titi nti agende mbigere byoyo ataliiwo awo titi tajja kakati yengeri yemu mwami Kakooza embeera yaliwo olubi eteekebwawo kakati era yiine tutuuseeko gyoteka amaggwa what goes round comes round gwe kyowetolooza bwoti era kimala nakyo nekikyuka etteeka lya Commonwealth bweriba bwe ligamba etteeka ligamba lityaka kyengambye nti tugenda kuddayo tulikebere bweriba bwe ligamba then omuntu alina okugenda era kitangaazibwe nti bwaba nodda luli abadde asobola okugenda nga sipiika wamutikidde nti genda kulembera delegation naye kakati gwe atikkira tolina buyinza toliiwo tolina ono ne bwabanga mulwadde oba tasobodde kugenda naye nga bwali nga akkirizibwa okugenda olwo asigirwa naye ati ku mulundi guno titi I don't know kigazi uno Bukakoza kakati ku mulundi guno ono eyandiweereza eyanditumye yiyi nyini tali competent kati Commonwealth agenda kukola atya kati ovolaba nti nno okuddayo tulikebera sekikuwone Kakooza mba webitiibwa honorable kati Commonwealth etteeka likola litya kwa bannayuganda beetaaga okumanya sipiika waffe kino kyamutuuseeko tuli bamemba Commonwealth etteeka ligamba ki ate tulina mu November kubanga November tulina okugenda Westminster titi yatukulembera alakiikira eggwanga lyaffe oba yaweereddwayo okulembera chapter ya Uganda anatuula mu ntebe y'osiika nze ndowooza views ziri ki kwekyo views zange ziri nti bajja kugoberera practices kuba kino ekituuse wano November ekituuse wano tuli mu gwakutaano ekituuse ku Uganda bwe kiba kyali kibaddewo bajja kukosemeza Bungereza ngekozesa etteeka eryo bweriba gwe gusoose then kijja kubeera kizibu nnyo naye bwe kibeera nti waliwo ekyali kibaddewo bajja kukozesa practice eyo wekyali kibaddewo naye bwe kiba nga tekibeerangawo nga guno gwe mulundi ogusoose kati awo kyetaaga kumanya kubuulirizaako kumanya kubanga bwe kubeera nga gwe mulundi ogusoose simanyi bwe bakola era sijja kulimba nabo tunamanya bwe bakola ffenna twali tumanyi ki ekisobola okukolebwa ku lw'omugenzi olanyi ffenna twakimanya era tewaliwo yali agenda kuyita sipiika mu kaseera ako akaseera ako akatono bwe kati kakati kinesigamako nnyo lyetteeka ligamba litya oli mutuufu katukigeze bwetti president wa Uganda oba katugambe kikuba kyagwa ku muliraano ne Tanzania etteeka liga nti president kese ne ekintu bwe kibaawo vice president yakola ki yakwata kati wano ku practices za Commonwealth katugambe nti ono kati bamutemeddeko ettaka bagenda kukola batya kyekibuuzo kyange bannayuganda baali ku leediyo y'abeene batambule n'okumanya kubadda tubawe ansa November tiimu egenda kusituka tujja kudda tubawe ansa November tiimu egenda kusituka wadde tugenda kudda tujja kudda tubawe ansa naye waliwo ekisaana okwogerwako tuyinza waliwo kibayita improvisation kuteekawo improvisation mu bikola ebyo kakati anti kubanga lwaki tukikola mu kaseera kano tugenda kutunuulira enkola ebaddeeko egobererwa mu mawanga ag'oluse lwa Bungereza gye kyali kituuseeko kino tekibanga nawo era simanyi lwaki Hono Bukakoza ekigambo akigize nnyo kubanga aliwo ekyali kibaddewo Commonwealth yatandika bwe tugenze nga tubutaabutana ne tutunulayo ne tutunula ekitubaddeko juzi ekyokufiirwa nga wadde ne mu ssemateeka akimanyi nti mulimu kibayita deputy speaker sibakitabona Bukakoza deputy speaker ali ne mu ssemateeka w'eggwanga naye abataputa saagala kubagamba oba baali batya abataputa bo bakitaputa nga bwebakyagala ekyenindiriza kakati n'olwekyo mu ngeri ani ekyeta mu palamenti yoolwo ssemateeka oyo constitution waliwo etteeka erivuga Commonwealth Parliament kati wano mu Uganda ffe tulina ngamba kiri kya speaker wano mu Uganda tulina speaker bamulonda yekka ne deputy baba bakulonda mu kya deputy
tobuuka noga nti ate kanninyengende mu kyagundu kweka constitution eyawula ninga oli bwaba taliwo deputy akola si bwe kitibona okakuza juni emirimu agituukiriza era naye wali tewefuula nti olwokuba entebe emu eyaani novemba kinaabeere bungereza awo wetulina okunoonyereza kati Meddi njagala nnyo ntambulire n'okumanya ng'oli ku CBS nga ndi ku CBS kuno ntya okuweereza ekyenkomeredde ku nsonga eno nze ndowooza nti nno katuddeyo tutunulire practice tuddeyo tutunuulire n'enteekateeka ya Commonwealth tuddeyo tutunuulire n'entambuza yaayo naye nga ekyangu okumanyirawo kati kye tuyinza okutegeera tusaba nnyo entapute yakozesebwa nga tujiddwako munnaffe entapute eyo esuulwe mu kasero kubanga singa kubanga amateeka gali bwe gati nedda Meddi nga tonnaseka honorable Kakoza akimanyi nti no mu mateeka amateeka gempracticinga amateeka galina kye bayita precedent ne Commonwealth etambulira nnyo ku precedent amateeka ge tukozesa wano gali mu Commonwealth gasanye ekitiibwa mu kigambo kye bayita precedent ekyakolebwako yebeera practice kati n'olwekyo siri bweru nnyo Meddi siri bweru nnyo mu Commonwealth tugenda n'ekyo kye bayita precedent ekyali kibaddewo kigobererwa consistently ate bwe kitakutuukako ate n'oweta koona ate nga bwe kibaddewo onogambye nti nno kakimutomere ate bwe kijja naawe kikukwate ate n'okyuse koona precedent nti ekyakolebwa nga tetuyina speaker era y'engeri y'emu kati mu Commonwealth speaker waffe taliiyo kati bw'aba taliiyo era ekiba kitegeeze Meddi kankomawo leka kunziza ng'oli musanyufu nnyo nzinza kusanyuka ng'oli musanyufu nze ebyange bya nonsense kati gogamba Lubaki oya yes sir Meddi amusiza nebaza kikuba bali oku nate omusajja bayita ageze n'agamba ekyo ky'okuseka n'epeka tetikuba okwebaziza nnyo akatoko pataako boti yagamba nti asiri oyo ate mukusooka natunula ebbali bakwata ono mbiru natunula ebbali atunula ebbali bakwata lubakyoya si oyo kwebaza okupata akatoka kembadire tebalina kumanya nze zikaliwo era abantu b'emiyaga tebali kulonda naye nze nsanyufu nnyo ku kiriwo kano enda kuza mamiseke kuwooza nalika kuwooza gw'omwenda bagenda November tetulina speaker alina okukulembera ebungereza ate gye bamugobye ibaddewo ebiringa Uganda efunamu nti nga efunamu nze bungereza ndyebaza kyakoze kirungi nnyo abakulu abo n'okupanga batigagaba wikiri gwonga biliyoni ya olina omusala gwofuna olisika palamenti ofuna amamiliyoni oli vice president oli simanyi kusaba minisita oli ani nimubawo baati nirala somakiro maliza ngamba bongereza kyakoze kirungi okaliga omukyalo oyo ate n'abala bakalike ebikaliga muntu omu banewonya mukoti balikolobi tebali mukoti balikolobi balikoti balikarana mabati takuba mabati eno spika ayina saba minisita ayina vice president ayina bonna bayina so bongereza kyakoze kirungi nnyo bala tubaayo tolekeyo era mamisa kikubo mbadde kusaba nazima kikona musaamu nti obate babaira nzinze sekikubo batakeza sikalikeyo baka wagenda kufuna muntu tweyanzize hello tebuliba andi bulungi sebo musajjawo balikanda agamba kibalikanda mwenji bwentyo ndaba buzibye mmekanga bukedde ensi bwetutwala naye endaba y'ebintu sebo endaba yange ey'ebintu nze kyansanyusiza abakulu abo
babadde batwejingidde ku buli kimu nga bakikutyanse amabaati ag'abanaku ne bagatwala tugatulyawo nga baleese emmotoka za buwumbi kwegiriisa kakati bwebudde neebuuza obudde bwogambye mu commonwealth ndowooza era bajja kuteekawo okulonda kubanga ono agobebwa eddala ku bwa sipiika gwe tolaba weraba sina gyendaba munange gwolaba sina byendaba Ahmed Nsereko nkulamusiza nnyo nange munange Kasinga Eddie Owenda gusa nze saagala omuntu atuwugguusa omuntu bali ku nsonga y'eddembe ly'obuntu mu kuleeta bisiyaga tukugambye ensonga eno n'eno tukulanga bubbi oli mu kuleeta bisiyaga simanyi bijjirawo awo bannaye muleme kutufuula abantu abatalaba bali bantu bagezi nnyo era tukimanyi nga abagezi okutusingako era teri atakimanyi nti omweru mugezi okusinga ku muddugavu nakugamba ensonga eno naawe oli mu kuginafuya obulira bannayuganda ekituufu okimanyi medi nakugamba emabega awo nti mukadde yatugaana okutambula n'abaana bamanyi nti bampisa mbi simanyi nze oba biggwerawa twali twakkiriziganya tetugenda kudda mu paliyamenti kutuula nababbi kutuula nabatemu naye simanyi era byakomawa byo simanya nti nange simanyi gye biggwera nagenda okuddamu okuwuliziganya nga omusajja ali mu bukadde bitaano yali abitaddemu omwe okutweyanziza 89.2 FM ensonga ya natti eteereddwa ku bantu baffe n'abantu baffe bano lwa nsonga bwe bali mu paalamenti abamu bali baminisita kitulaba nti kitegeeza ki gye tulinga eggwanga kakooza honorable mugaa nti babalanze okenuzi yena nti yengeri gyalina gaalubindi ate alina ebirala byalaba bali basinziddeko okukola kino yaterezeza yagambye yaterezeza nagambye nti bwe kibeera nga kya bukenezo nga tewaliyo kirala biga picture nzikiriziganya nakyo naye bwe kibeera nti bye tubadde tuwulira bye baleetanga kuba emabega bazze bakikola ekya biruzi ezo eya home section okutta cultural values zaffe awo tetukiriziganya dakika ziri 11 jena habos campus amanyanza Makolo Kavuma yesebo National Unity Platform yesebo kubo mulamusiza ndi mu kibuga ky'omulodi gwe tusabire edduwa yali yonna Allah musuuse bulungi ebuyindi akomewo mirembe kuba tukyamwetaaga Honorable Kakoozo mmanyizeemu amaanyi bwe tubanga tutandise okwekweka mu nsonga y'empanka nti ye yateesezza ku bakulu envumbo ekyo kikyamu olw'ensonga eyaleeta etteeka eryo n'ebbago yali Honorable Asumani basaalirwa mu Nabugiri bwe twebaze nnyo tuwonye ebintu by'empanka ye nga tebaamutaddeko sanction ekyokubiri twawulidde nti sanctions zino ne mu Bulgaria tezaakutte baamawanga lya Uganda lyokka n'amawanga amalala waliyo be baazitaddeko nabo baamala kuyisa tteeka eryo kyenfundikira nakyo nti n'omulembe gwe tulabye paalamenti ng'erimu abantu n'owulira nti paalamenti ne kabinenti olulanku lumu basaasanya biliyoni 6 okwejjovaana okuli mu paalamenti okutalagangako kusaanidde wabula ekyanyiizizzaamu kwe kuba nti baatalizza abamu nga waliwo neeyagassa ku kiyumba ky'embuzi omulala yagamba minisita Kasaija nti nawulira gawogganira mu lujja nga simanyi gye gavudde n'olwekyo nze neebaza nnyo pulezidenti Kyagulanyi Bobi Wine eyagenze e Bungereza n'annyonnyola ensonga eyo nekkaatirizibwa n'abalala mu gavumenti buli mulyako ojja kuteekebwako sanction nze Makolo Kavuma hello tata nkulamusizzaako nnyo makulu nange naye mukulu nkulamusizza takukola mbalamusizzaako nnyo yasooka Mukama Katonda agira akuwangaaza byetukoledde bikyali bingi nnyo ate era okyakola ono baaba nga bulijjo nensiiza nnaganga gomba bagamba kyabegomba ssebo wangi ssebo bagamba kyabegomba ssebo tuno kye tugamba era akitambula ne CBS okutambula n'okumanya ekituvisiza naffe abantu beereko mu ggwanga muneeno naye Medi nze nina ekintu kye neebuuza baabyose ne babateekako okubasiba obutagenda waberi w'eggwanga
era baba tubagenze okugenda kwabwe batufira ebintu bingi nese obasuba nkologendo bakaliga yafa tubafunamu nnyo kubanga abantu obatujoze nnyo amabati g'abantu abanaku abantu abasula obubi enkuba nebatwala omuba bintu byabwe ate mwami pulezidenti abantu we batyo yali badde Museveni yabagoba dda baba toyonza baba hello tabuli wawe bale kuwereza muganda wange yenza munagomba mutajira ndikavule stage wane kirinnya yes sir ate umulama guno gwe mulese mudira ate kinkoze bubifana akiikirira nga taliiwo naye nze ndaba bungereza ekintu kyakoze honorable kintu kirungi nnyo obadde oyagala mubaka ki honorable Semujumba teri alampulira kikyafera ku nsonga eyo nenze ku saidi yange bungereza kyakoze kirungi Semujumba ali Masindi ye mubaka wange akiikirira wano ekirinnya kiramunalite naye bungereza kyakoze wano bajja tuba neri gye batwala ebyobufuga babbe wano babibagobye babiwambe n'abalala bakwateko ababibye we balituweereza sebo tuyanze gona bese kikunjalo kigale okuyo masimu bodi tukigale mwenna abakubya amasimu tubebaziza ate mwami Rubakyoya we bali kuteesanga ne mwami Balikanda Teddy Ndagwe Makolo Kavuma baba namwe munagomba Teddy nze ndowooza nti nno bano abateesezza sigamba nti balina obukyayi naye kituuka ekiseera abantu ne babula jibeekabirako oba jibeekubira enduulu kakyovoola abalinga abasanyuse naye nga bannayuganda batuufu naye ng'ebigenda mu maaso bibe batuusa ku kino ate ekyokubiri nze ndowooza nti nno tukikwasaganye bulungi ekiruma abo n'aba NRM tekitegeeza nti nno aba NRM ffe tukuba mu ngalo tewali kintu kiruma munnayuganda gwa NRM n'okuba mu ngalo nedda njagala mbategeeze nti nno ffenna tine eggwanga lyaffe bwe tuva mu mikono ffenna lijja tuva mu mikono naye tuyimirirenga wamu ekirungi ng'eggwanga tuyimirire wamu tukyanirize ate ekitulaba nga kibi tukivumira ate tuleme kukikwenyakwenya n'okukibejjereza ensonga ezitali ntuufu abakubya amasimu baabo mubadde mwakubya amasimu abo nebaza Makolo Kavuma ebiseera ebisinga Britain bweyogera olumu ne USA bitwala ne Canada Australia bonna kasaba kuteekako kitegeeza na ziri ensi kuba oluli baga abasali watusala kudda mu America Britain tebamuwa visa kati ndowooza bano bwe boogera ku side eno abalala baba bakoze eki mostly ensi zitera okukolagana zirina strategy ekolagana kyesimanyi nti either kubanga bo kukikwatagana ne homosexual bo awo bafiirawo era nange nkugamba nti omuntu akolagana n'okugamba nti ayagala kutta cultural values of family values oyo mu Africa yonna tumugoberedde kubanga ajjawo kiri omu Britain kyeyayogera naye kino ekyobukenezu abo banywereze eddala ekya corruption tewali muntu akkiriziganjako era n'ejensi zitandika okubuuza bwebeera sente y'omusolo wagiridde nakugamba dda medi wano nti eringa nti esente y'omusolo erina ekisirani eringa munnyu mubbe eyingirira ku voca efulumira ku voca kati bw'oba togyegendereza ng'ogikuttemu era lazima bajja kukumanya kiringa looni mu bank esente y'omusolo eringa looni mu bank you pay with interest osasulira mu magoba kiringa obukyayi obulimba ebyo byonna kasitoli bikola n'obulyake kasitoli bikola biringa looni ya banka buli lwogenda ogisabayo gweoyinza okujaganya nti ogitutte naye ketuuka okusasula zikubeera mu bulago nga za kibiina egira mu magoba